Mulungi era muwuliza mulungi ow'omukutu ogwa There Still Hope. Oba akatuuka, sooka osubscribinge, olikinge, ate osobole okuba nga osharinga, osobole okuba nga ate tosubwa kintu kyonna kigenda kuba nga ate tukiteekayo. Kaakati eri mmwe mwenna abasaba link, twabagambye nti eri link gye tukuwa ya birooto byokka. Otawaanyizibwa mu birooto, tobijjukira, tobitegeera, toloota, weerabira byonna ebikwatagana n'ensi ey'omwoyo, ebirooto n'okwolesebwa. Gwe sabaawo link mu comment section, tujja gikuwa osobole ogende subscribing, oteekeyo ekirooto kyo, tujja kuba nga ate tukikuddamu. Katusabe. Kitaffe, tukwebaza kubanga oli mulungi olw'olunaku olwaleero, akubanga obukeeseza n'obuzibya nga tukyali balamu. Si lwa maanyi, si lwa buyinza, abula olw'omwoyo wo twaniriza okubeerawo kwo, era twenyika mu ndagaano y'omusaayi gwo. Omwoyo Omutukuvu ajja atukulembere era asomesa abantu bo, osobola okuba nga bategeera amazima, n'amazima gabafuula ab'eddembe. Mu Kristo Yesu, Omwana wa Katonda omulamu, tusabidde, amina. Mugera Jamil wendi mu studio okuba nga temutwalira ddala maaso, nalo ng'ali ku kamera Alinisa Hotel mu kibuga Jinja. Ayitirawo, ebintu byonna bijja kuba nga ate bitambula bulungi. Lunaku lwakuna, weekend natera okuba nga etuuka. Oba olina omukolo gwonna, yitirawo, ate ebintu bisobola okuba nga bitambula maaso. Mu studio siri nzekka, omukulu yakomyewo dda, bamuyita Mr Pastor, badde ate sita Pastor Kango, siri eryo? Yes. Akomyewo kubanga ate atutwalira ddala mu maaso wali we twakomera ddala. Naye olunaku olwaliro tugenda kuba nga ate tutandikira ku bibuuzo abantu abasinga bye babuuzizza, tuggyemu ebyo ebyamakulu ennyo ennyo ennyo, asobole okuba nga asooka addemu ebibuuzo ebyo. Wamala okuba nga abiddamu, ndowooza tujja kuba tutandikira awo ekitundu kyaffe ate ekyokuna mu linnya erya Yesu. Buuza ku bantu. Abandaba mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale nnyo okugoberera omukutu guno. Mwebale kutwagala. Musharinge, musubscribinge, mwongere okutematemamu obutambi buno nga mubutambuza, nga butuusa ku bantu abatasobola butufuna oba okusharinga link ya channel. Okay. Kale kakati ebibuuzo speed speed, tusobola okuba nga tudda wali we twakoma. Onaabuuziza muwe enjawulo. Ayinza okuba apapye agenze mu maaso, naye gwe oyinza okuba osobola omuddamu. Muwe enjawulo wakati wa geena n'amagombe. Okay. Era kituufu abapye. Amagombe ne geena tebirina nnyo njawulo, naye ate birina enjawulo. We twogera ku geena, twogera ku kifo ekyebibonerezo. Ate we twogera ku magombe, amagombe galimu emirundi ebiri. Amagombe ge gamu gali mu kifo ekyebibonyoobonyo, naye ate amagombe ge gamu gali mu nsi we tutambulira, era na wano weegali, neyo gyoli weegali. Galiwo ag'oku nsi? Amagombe ag'oku nsi, kati nga naga nti zino ensi ziri nsi bbiri mu nsi emu. Kati teziri nti nsi bbiri mu nsi emu. Waliwo emyoyo, ensi ey'emyoyo wanene wetutambulira, waliwo waliwo emyoyo egitambula. Egitambula nga Katonda aba takuwadde ekisa kingi nnyo, atusobola laba myoyo egyo. Giri invisible, giri mu nsi ya mwoyo. Yes. Naye kati amagombe nago gatambulira mu nsi ey'emyoyo. Kwegamba osobola okusangira ddala nga sometimes nze mmanyi okuwulirako amagombe olumu nga gayita oba nga gawuluguma oba nga googera. Magombe googera? Yes. Kwegamba kitwala ddaala okutegeera. Lulimi ki? Lulimi ki lweboogera? Bw'obeera spiritual, osobola okusensinga okufa. Kati kitegeeza amagombe Baba gaba balina gasembedde gwe nga gayita. nga gegudde, galina gwe gayita oba galina gwe gwe gakimye. Kyekiva olaba nkugamba nti amagombe gatambula naffe. Nze ennaku nnyingi nnyo nga ndaba amagombe. Lwaki abantu bangi nnyo abaze ku kyaki, oluusi Mukama nambikkulira nanga nti omuntu ono agenda fiirwa maama we, oba ye agenda kufa, oba agenda funa accident. Kati waliwo abantu abamu amagombe ageggula nga si ke kaseera akatuufu ak'amagombe ag'okweggula, just nga gegudde kubanga waliwo emyoyo emirala Waliwo emibi agaggudde atali Mukama Katonda. Aha, egigasindiikiririza okweggula. Kati nzikiriza nti buli omu ategedde ekibuuzo ekyo. Ate gali aga ag'ensi endala gy'ogambye ey'omwoyo? Ngambye nti amagombe Ne geyeena tekirina nnyo njawulo eri awo, naye lwakuba nti enjawulo eri ku geyeena kyekifo ekijjuddemu ebibonyoobonyo, ekyolubeerera ekijjuddemu ebibonyoobonyo. Ate amagombe nago gatudde mu kifo kyekimu, naye ate go gata enjawulo gye galina gatambula, ate ensi eri eya geyeena ey'ebibonyoobonyo tetambula. Kakati amagombe ago galina enjawulo nnyingi. By the way, tukyogereko ekyo nakyo kiggwe. Amagombe galina abagakulira, galina sitaani agakulira, era bakola enteekateeka ne bategeka nti twagala gundi oyo, kugamba bategeka emyoyo ne gijja ne giyingira. Okugeza nga nze kendi nti ndi musumba, kati emyoyo egyo ne gijja ne ginyingira nga ginoonyeza geyeena, nga gikunoonyeza okuyingira mu geyeena. Kankiddemu nkitereeze, Mukama mpa ekisa. Amagombe ngambye nti gali mu nsi y'emu n'ensi eya geyeena. Enjawulo eriwo nti kwegamba ziringa department bbiri mu ofiisi emu. Kakati enjawulo eriwo, amagombe ge gateeseza omuntu okugenda mu geyeena. Amagombe yo transport. Yes, transport egenda mu Akutuusa mu geyeena. geyeena. Era gabeerayo, ate neeno mu nsi gabeerayo, kubanga gaba galina okujja. Kampandika ekibuuzo ekirala wenyini nga onyonnyolamu. Gaba galina okujja ku nsi okubaako ate n'abantu begakima okutwala mu geyeena. Nti olunaku lumu nze ntera okubeera awo, waliwo olunaku, waliwo ngaolunaku lwe nafuna accident eno eyasooka, nze nawulira amagombe nga googera. Eyokubiri nawulira amagombe nga googera, era nempulira ng'eddoboozi liŋŋamba togendayo, nga mpulira omusayi guwunya. Ago ge magombe. Okufa gajja n'okufa wegabeera galeese okufa, gasobola oleeta oba omusaayi nga guwunya, nowulira embeera nga tegitegeera. Sometimes abantu abamu bamanyi ogaa nti enviiri zinvudde ku mutwe, just Ffe know. Batugamba nga musezi. Ah, ah. Osanga omusezi By the nga way, yeekwese. Ekyo nakyo naye oyo ye ekyo kyo nze Era sikirinaako gundi. Mukyalo eyo otambula muloga nga enviiri zikuva ku mutwe ng'omusezi aba nearby. Just manya bumanya nti there is something wrong. Waliwo ekitaba kya bulijjo ate nga si kya bwakatonda. Ate si kya bwakatonda. Kakati ago ge magombe. Okay. Ya. Kakati ekibuuzo, mu geyeena eyo, wadde onaatupapiza naye tujja tuuka geyeena eyo, watuukayo, si kyekyo? Yes, banatuuka. Waliyo abantu? Wali abantu. Naye ate mba okusinziira ku byawandiikibwa, geyeena tennabayingiramu muntu yenna, ekyali fresh. Nedda. Era ku lunaku lwe olw'enkomerero, okusinziira ku byawandiikibwa, mbu lwe bagenda okukwata bano abajeemu bonna babasuule mu ki, mu nnyanja eyaka n'omuliro. Kakati waliwo endagaano empya n'endagaano enkadde. Ebintu bingi ebizzenga bikyuka, ebizzenga bikyuka okuva mu lubereberye we yatandikira. Waliwo ebintu bingi ebizze bikyuka. Nze kyesikkiriza, kyennyinamu okulowooza muli munda mu nze, ndowooza nkibuuze Mukama akimbuulire, kubanga nange ekyo kimu ku bibuuzo bye nnyina. Oyinza gwandaba, oyinza okulinda amadda ga Kristo ge twogerako nti gasembedde agawamu, oba oluusi n'otagalaba. Bino Bayibuli byeyogerako mbu ajja kubeera mu bire. Kati no bijja kubaawo, naye gwe oyinza okugalinda n'otagalaba. Kandi Bayibuli Oba nze egamba- nyinza okugalinda nesigalaba. Bayibuli etugamba abali babalamu mu kaseera ako balimulaba n'amaaso Abaliba gaabwe. Abaliba abalamu. Anti wekisoboka nti wakudda ng'oli mulamu era ojja mumulaba. Kakati enjawulo eriwo ku kino ekintu, abantu bangi tumanyi okudda awo oluusi ne tupanikinga oba ne tuteeteekateeka kimala. Kati kyalibadde kitugasa okubeera nga tupapa ate era nga tweteekateeka. Kati ate tetulina kubeera nnyo, oba waliwo omuntu omu yansindikiddeko audio ng'ayogera nange nga mbuulira ku bintu ebimu, nendaba nga eba mission impossible. Kakati Omuntu omwogera gweyogera ebintu. Waliwo ebintu Saagala nnyo okugaziwa gundi, ojja kumbuuza ebibuuzo bintwala ewala ennyo. Naye Kireete, Katonda akyagadde kiyitewo. Eyo nze nalaye nga kiri mission impossible. Kakati yayogedde ku bintu bingi, saagala kumwogerako kubanga agenda laba audio ono alabe nti ddala ddala mbadde mwogerako. Agenda laba video eno alabe nga ddala ddala mbadde Katonda ayagadde mwogerako. kiyitewo. Ate nga Kiki ekyo ekiri mu mission impossible ekyo? Abantu No. nabo baagadde okimanya. Kakati tulina ekizibu kye tufunye ku nsi nti Katonda ayogera ne Sitaani ayogera. Of course. Sometimes tetumanya ani ayogedde mu bulamu bwaffe. Ate kati bino Abantu abamu tebamanya ani ayogedde mu bulamu ebiro bwabwe. Sitaani ate ayogera nnyo okusinga ne Katonda. Waliwo omu yaŋŋambye nti alina omusumba omu nze gwe nalaba magombe, nti omusumba yamuloota nga bamugamba nti genda osabire eyo ewali ekyamagero kyo, ewali okuddibwamu okwo. Naye ate natuuka ku basumba, nja kugumira ebibuuzo byange kuba nina bingi. Sirina nnyo. Mbuuza abatulaba bayiga, okitegeera? Okay. Ebyo ebibuuzo byembuuza nze nziyinza okuba answer zonna nzirina, naye waliyo abali ki, abali green, naye tujja tutuukawo awo ndowooza. Kakati njawulo ki wakati wa hell n'ennyanja eyaka n'omuliro? Aha, ennyanja hell Geyeena n'ennyanja eyaka n'omuliro, waliwo enjawulo? Ah, nze sirabawo njawulo kubanga lwaki nga nti sirabawo njawulo? Bw'otuuka mu bunnya obutakoma, obunnya bwaka tebukoma, bukka busi, ate olaba nga butengejjako omuliro. Kakati sirabawo njawulo na nnyanja. Obeera nga olabye form y'omuliro ne form y'amazzi, wayinza obutabeerawo nnyo njawulo kubanga amazzi gabeera gagenda gaba n'ennimi n'omuliro guba n'ennimi. Kakati ekifo kiri obeera ng'omaze okituukamu, ng'omaze okiyingiramu, olaba nga kikka omuliro, ng'omuliro guva wansi nga gwambuka nga gukkirira, ate nga kikka obutakoma. Kakati ndaba tewaliwo nnyo njawulo eri awo. Kale nze sinza asomesa olwaleero, nze ni moderator. Kakati ekibuuzo kisembayo. Ah, onabuuzizza wali mu katambi ono, kati kino nakyo kiri ku mulamwa. Tute speed nabyo bibadde ku mulamwa, naye agenze nnyo mu maaso okusinga, ategedde nnyo okusinga omusomesa. Kakati ono abuuzizza, okusinza ku previous teaching, engeri gye wasomesaamu, walaga nti waliyo amakomera, era amakomera ago nolaga nti abantu babasiba okusinziira ku bye bakoze, nti naye ate ye alaba nti Bayibuli egamba ebibi byonna byenkana. Kakati Katonda aba asinziira ku kyokugradinga ebibi ebyo? Ah, kakati era ndowooza ye emboozi y'olwali gye tubadde tugenda okwogerako okutwaliza wamu. Alabira wala. Kubanga lwaki ngamba bwe ntyo, waliwo abantu abalokole n'abantu abatali balokole. Yes, sir. Kati waliwo abantu abasamize n'abantu abatali basamize. Kakati nga nkugambye nti amagombe gateesa, waliyo abantu abaatumwa mu mission ez'okugenda okuzikiriza abantu. Mpulira. Kati n'ekirala, sifts, kyenalaba enjawulo eri kirabika basibira mu sifuti, buli muntu afuna ekibonerezo, buli kibonerezo oba olina okifunamu ko, naye mu bifo ebyenjawulo. Osobola okusanga awantu nga waliwo nvunyo ng'ate mwemikisinzemu omuliroliro, kati ate n'osanga awalala nga waliwo ekiriroliro, waliwo amafumu, waliwo ebintu ebyenjawulo. Kati ate nyina awalala we natuuka we nasanga nga ate webasibiddewo abantu ate abalamu. Kaakati Nga ku nsi balamu. Buli ke buli obunnya obutakoma, njagala osooke gwaki andaba okirowoozeemu. Olowooza ke buli obunnya obutakoma, omuntu abeera mu bbanga ng'atengejja? Kitegeeza nti ayina awantu wa stepinze wali. Kaakati ngenda kubeera nga mu butambi buli obuddako nga twogera awo wayimiridde, lwaki ali awo, ye muntu kyaliwo. Asobola okuvaawo oba nedda? Kale oyo abadde Kathe Nakalule, yabadde abuuziza ebibuuzo ebyo. Ndowooza Kathe bakuzeemu. Omukulu waali. Muweereze ebibuuzo ebirala, mukulu ajja kukomawo. But Jinja efuuseewo baafunayo poloti, simanyi. Ndowooza tugenda kwetoololamu katono nnyo. Tukomawo tugenda tandika n'ekitundu kyaffe ekyokuna. Teweerabira Alinisa Hotel mu kibuga Jinja, yitirawo ebintu bitambule bulungi. Gwena yeetaaga link, tukugambye ensi ey'omwoyo ey'ebirooto n'okwolesebwa eba okutawaanya nga tobitegeera, asaba link eyo, tujja kuba nga ate ebintu bitambula bulungi nnyo. Katwetoolemu katono tukomewo.